Okay, tuli ku lifestyle mujebale ko jim kwasaganya ka tusubire muli bulungi nyo bulambu gambachi nze waso Emmanuel ngabuli jo kwanga tukutusa ko bino byonna byono kubanga omanya tuli mukaseera kanaku almost 5 ze tugendo kubera munga tugeza kubanga tuli mu kunyolwa singa bade flag za masomero kazina ko yobira mu half olensonga kubanga twafiridwa ko munamaje omukukutivu omugenzi kasirye gwanga waswa omulongo. Anyway, chitalo eri family na abalala mwena. Kakati, abayimbi abenja ulo, bavuddeyo ne babako tribute ze bawaayo, na buli mwogeza kwogera ku kasire kya badda mmanyiko. Omu ku Bobi Wine avuddeyo n'ateekayo. Naga munange newankubadde babadde nga bajja bawakana, batera obutakwatagana mu nsonga ze zimu eziri politiko n'ebintu ebinene eby'obukulembeze nga bwemanyi, naye amukkirizamu nti abadde musajja ow'entomo. Abadde musajja nnyo ayambye okubanga anakyalinga Bobi Wine okubafuula kye bali. Ate ye Mama Kabina Catherine Kusasira ono y'omu ku baali balozezaako ku bukambwe bwa Kasirye Gwanga. Yes, obukambwe yamulozaako oluvannyuma lw'okubanga yasinsimula emmotoka ye amasasi n'agikuba emipiira ng'abasumba omusumbu. Okitegeera mwabimanya ebyo ebyaliwo ne batabukatabukaawo. Naye tekimuganye kuvaayo mutuufu n'agamba mutuufu this guy has been a hero. Era namuwandikako ekigambo ekigamba nti hero heroic rest in peace. Bwati bwamugambye nti munnange hero mpozi abeera ani mu Luganda omuzira waffe wumula mirembe. Chameleon naye n'avaayo n'amutendereza n'amwogerako ebirungi ebyenjawulo jjukira ono ye ne mu interview gye nali ndabye okukafiri gye yakola yatendereza Chameleon ng'omu ku bayimbi abasinga okubeera ab'omutawaana mu ggwanga. Nga bwamwagala ennyo era bwatane Kamiri asobola okuva n'atendereza Kasirye olw'ebyo byonna byonna byakoze ebirungi ebingi abeere kyakulabirako eri ensi eno. Ne Bebe yennyini ono ye Kasirye yamwongerako nnyo n'amugamba nze sikyagala sikitegeera bulungi ko Bebe n'ennyimba sizimanyi ko Bebe kulu aye ennyimba zange Bebe kulu in return omusajja Kasirye atamanyi ennyimba ze. Bebe kyeyalina okukola kuteekako linki ku YouTube nakumuwerezaako kanaamugamba munnange linki iyo ku Facebook genda yewulize ku nnyimba zange okitegeera naye n'amaliza ng'akkiriza nti omusajja abadde musajja nnyo. However much nti abadde n'obulamu obuli controversial nga ye musajja no sense ayogera kino nayogera kiri nayogera kino nayogera kiri ejjiiko eba jjiiko ekitiiyo kiba kitiiyo buli kimu abadde ng'akiraba mu ndaba mwalina okirabira so si kukiraba mu ndaba ndala ye nga waba akirabye bwe kirina okureactinga tayagala kumanya biddako so but abantu bamufiiriddwa nnyo abantu bamwagadde nnyo abantu bamulaze omukwano abantu basanyuse nnyo kuleba byabadde nga jjakola. You know, alisigala mbulambu abantu mbirozo by'abantu and I believe so many artists bongera okubanga bavaayo okubanga munnange bajjukira omugenzi Kasirye Gwanga Major General. Yeah, so checho naffe tongera okugattako eddoboozi lyaffe nti rest in peace, yeah, the fallen soldier RIP munnange kitalo nnyo tukusaaliddwa abamu wadde obuze famire gye tuli munnange.